mwebale kwe kumina kumukutu wa Uganda Life Science zisega wa Murishid. Monange wanamugwange lya Uganda sende za fezikirizibwa elezi twalibwa kuduka kuliko olwataano nokubeerako ekikumi ebibiri ebitaano nekinusu ekyolukumi. Kalamujukira bulungi nnyo nti gavumenti tevangayo kudibya nusu ataano. Niwangubade sawa zineno, bono nyeleza olwataano lunga lulu luchagulachi. Lulio olwataano lwagula ngejirita, nilugula ekibiriiti. Sawa zineno, ejirita omuntu akugamba ya bibiri. Omuntu akugamba ekibiriiti cha kikumi. Kiregeza nti olwataano, nilugena maso nokubeeranga ludibizibwa mu bintu ebyokugula. Ne gavumenti tevangayo kugamba nti nno olwataano luvuddewo. Mulukumu renda nkaga mmokaga era wali yebi nusu mujukira bulungi nnyo nti nusu ataano manya nusu tano nusu wezi ti nendala wali yoko nemu nebili nemeka kati mulukumu renda achenda mwenda era batyo government negera maso nokubera nge chusa amusente zineno ngeita mu Bank of Uganda era kwekuleta nti gana ataano chikumi bibiri bitano n'ekyolukumi. Kati mumbeera bwetyo waliwo omwami amanyikiddwa nga Yusuf Luzinda onono ne yakutte obwataana ataano obalirwamu obukadde buna mwe mutwalo nsanvu mwe etaano mu nkumi ssatu mu lukaaga n'abutwalawo ku kkooti eyeddala erisooka Kakiri. Enono ng'ekubirizibwa Omulamuzi amanyikiddwa nga Kenneth Jimigu yageze maso n'okubanga amugobya obwataana ataano bwe n'amugamba genda. Omwami ono Yusuf Luzinda yagenda maso n'okubeera nga avunaanibwa omusango era ne gumusinga ogw'okusaalimbira ku ttaka ly'omuntu. Baamuguza ettaka lino eno ndowooza baamufera bufezi kati bwe batyo nyini ttaka n'amutwala mu kkooti kananga omusango agomusinze. Bamugamba alina okubanga aliwa obukadde 19 mwemitwalo 31 mwenkomi 3 mobina. Era bwatyo nasooka asasulako obukadde 14 mwemitwalo 75 mukakaaga mu 9 ya. Kati bwatyo mu kusasula ezo sente nasigala nga abangibwa. Balansi yasazeewo amuleete naye yagamba yagenze mu banka naye bamuwadde bw'ataano ataano era yabutadde mu mmotoka n'abuleeta mu kkooti naga nzize kusasula sente balansi asigaddeyo. Wano nno abamuwawabilwa abageze mu zirokuba nga baga nedda tekisoboka lwaki atuwa bw'ataano ataano. N'omulamuzi n'agamba kituufu tewali budde bubale ezo sente omuntu tunatulya wansi ale tubale nti gana ataano kikumi meka okutuuka ddala ku kadde buna omwemitwalo nsanvu mu etaano mwenkumi ssatu mu lukaaga kijja bbeera nga kiri wala obudde bujja bbeera bugenda era bwatyo n'azimugobya n'amugaazitwala. Yavuddeyo yeemulugunya n'agamba nange sente nzijje mu banka banka yezimpadde ate mwe mugenda mu maaso n'okubeera nga muzingobya mba sibategeera. Ono yeemulugunyizza n'agamba nti talabanga kkooti ng'eno omulamuzi abeera mukozi wa gavumenti ne sente zenaleese gavumenti yezirinako obuvunaanyizibwa era tevanga kugamba nti olwataano ataano terukkirizibwa lwaki mu muzingobya. Nonno waneno yegatiddwako abasentebe n'abalala abagenzi basobola okuba nga bagamba omulamuzi yakoze kyabadde kikyamu era kifu sente zonna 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 gavumenti ziyakkiriza mu ggwanga ziba zirina okuba nga zikkirizibwa. Bwabanga omwami Aluzinda Yusuf yaleese ataano ataano kkooti yabadde erina okuba nga ezikkiriza n'ekyalibadde nga kyetaagisa kuzibala baali balina okuzibala 12-13 paka ku ezo sente ki ekyalibalemye. Nonno olaba omuntu atera kubala sente bakuwa ow'omutwalo mutwalo ba miliyoni 5 n'ozibala naye nga zikubuzaabuza nga tobitegeera okiwulira bulungi nnyo omuntu bakuwa 5,000 n'ozibala nga buzidda munoga banna ebingi kati how about
obwataana ataano. Kati nno yeemulugunya agamba nedda. Njagala bambuulire. Ennusu ataano ataano tegakkirizibwa. Kale nno ndowooza nti abantu amu sometimes babeera baagala kukola fujjo. Baba baagala kukola fujjo. Kati kkooti bwe yamusingisa omusango nga alina kusasula ssente. Naye abalina okuyita mu ngeri y'okubabonyaabonyaamu. Kubalabira ddala eyo ekitegedde nti waliwo obusobozi okuba nga bajja mugaana era bonna stage nga bannamawulire babeerawo. Era n'alaga nti nno ntwalayo ssente zaabwe. Era ng'ekyakisuubira nti basobozi mugobya. Kale naye osanga yabadde ayagala akubalumya nakubayisa mu buzibu bwenkane ddaawo okuzibala kuba yadde zaazirizi ng'era azirina naye ng'ayagala batawane mu kuba ogenda mu banka. Mu banka osobola obbagamba nnoti z'oyagala bakuwe. So bagama mumpe obw'etaano etaano, so bagama mumpe obw'ebiri ebiri, mumpe omutwalo omutwalo oba enkumi ttaano ttaano. Zonna z'oyagala. Kale naye asobola okuba nga yabagamba nze mumpe obwataano ataano newankubadde agamba nti ye yatuuse nga bamugamba obwataano ataano bwe buliwo. Kale bwe buli bwe badesayidiza ye Kakiri mu disitulikiti ey'ewakiso. Katulabe ebinaagenda maaso. Nja kukera obba updatinga ku mboozi eyo kubanga nnyuvu. Nze Sigaba Mureshidi.